Okay, tukubuuzaako omulungi atukubeera mu pulogulaamu yaffe eno ey'emboozi za Buganda. Oyinza okukayita akanyomero nga bw'osazeewo kubanga ogenda nakyo naye ffe twasaba tubeere nga tukutuusaako ebyo ebikwata ku Bwakabaka bwa Buganda mu ngeri bw'etyo. Nze Disani Kyeswa ndi ne munnange Musaasizi Kawulu Kagezi Kiberu bwe tukola naye ku YouTube weno ojja kubanga ngenda tusangayo mpolampola buli wogenda ng'ogoberera emboozi za Buganda. Of course wayinza oba nga poppinga in, wayinza obeera obulala obugenda nga buteekebwateekebwako ke guli mukutu, naye of course emboozi za Buganda zigenda zijja mpolampola clip episode ku episode asobola okuba ate nga tugenda maaso n'okubanga tukwatagana. Gye twakoma nga twogera ku Bakabaka okwali Kamaanya, of course twasembera ku Kateregga, Bakabaka be twagatta basatu abo. Naye olunaku olwaleero tuli basimu okubanga tutandise okwongera okuseeseetula etuukidde olunaku olwaleero nga tutuuse mu Kabaka Mutebi oli eyasooka. Tugenda okubanga tunamu olunaku olwaleero era gwendi naye Mwami Kiberu anoonyereza nnyo ku bintu bino eby'Obwakabaka. Tugenda okubanga tuyitamu naye kkiriza mbeere nga muleka kubuuzeeko, of course abeere nga tusoose otulya kye tulina olunaku olwaleero. Nkulamusiza munnaffe atuwuliriza erinnya nga ebanyanjudde Kiberu Musaasizi Kawulu Kagezi kagenda okunyooma engogo obusogozi kaleka kamaze okweyalira nga ni musajja mukerekere. Era leero nga tugenda kwogera Kabaka Mutebi asooka. Omanyi ku mulembe guno twogera Kabaka Mutebi owookubiri, Ronald Mwenda Mutebi owookubiri. Ekitulaga nti ate waliwo Kabaka Mutebi eyasooka. Bayinza okubuzaabuzibwa Ronald Mwenda owookubiri oba Mutebi owookubiri. Oba erisembera yayo waneeno tugatta owookubiri gye liba ligobererwa nti Ronald Mwenda Mutebi owookubiri. Wabeera Mwenda nga yasembayo yabeera owookubiri. Naye nga bamwendera babiri ne Mutebi babiri. Naye ng'ono Mutebi owookubiri. Kati Kabaka Mutebi asooka ono gwe tugenda okwogerako leero. Ekisooka bwe mutunulira ebisiige abalaba ku bisiige ebyasiigibwa eby'Abassekabaka abataalina bifaananyi byabwe, mulaba nti Kabaka Mutebi ono yafaananira ddala Kabaka Mutebi asooka okusinza ku bisiige ebyo byasiigibwa ekibinja ky'abantu Kabaka kye yassaawo ku mulimu ogwo ogw'okusiiga ebisiige by'Abakabaka. Naye mutunulira Kabaka oyo Mutebi asooka ne Kabaka Mutebi ono enjawulo ntono ddala mu nfaanana, ekiraga nti Kabaka ono bamutuuma erinnya erya Mutebi nga bamubbulamu oli ndowooza nga bategedde nti oli abbulukukidde mu ye, kyafaananya ejjajjaawe ono gwe twogerako, kubanga mu kifaananyi bonna tebaliiko njawulo. Kabaka Mutebi ono asooka yaliwo wakati wa 1650 ne 1607. Kigambibwa kyekiseera kye yaliwo. Naye lwakuba mu biseera twali tetuwala myaka mu ngeri eno enzungu. Ebifaananyi tebyabwe ensonga lwaki kati tumulabira mu kisiige. Mu kisiige ate ekisiigiddwa ku mulembe guno. Kabaka ono Mutebi yasooka ekisooka azaalibwa Kabaka Kateregga n'omukyala Namutebi. Nga bwe mumanyi nti Bakabaka nga batwala ebika bya bamaama baabwe bannamasole, era bwe batyo atwala ekyemmamba. Kati bw'atyo yatuumibwa erinnya Mutebi nga liggyibwa mu Namutebi erya maama we. Naye omukyala oyo Namutebi wa mukisa nnyo mu Buganda, y'omu ku bakyala abatono mu Buganda bali bazadde abatabani 3 ne bafuga ensi Buganda. Bonna babeera Bakabaka. Bonna ne babeera Bakabaka. Naye lwakuba teyawangaala kimala kubalaba bonna nga bafuuse Bakabaka. Naye nga yazaala Kabaka Mutebi asooka, n'azaala Kabaka Jjuuko, n'azaala ne Kabaka Kayemba. Abo bonna abooluganda 3 bonna baafugako ensi eno Buganda nga nnyabwe y'omu. Nedda. Ndowooza abaaliwo mu biseera bamanyi ensonga lwaki kwe baasinzira ate obutakikola. Eyo erinnya lyatwala nnyo n'omukulu gwe baali balowooza nti tomanya nti yalisika. Bano abalala bo bajja lwa nsonga ndala ezaaliwo. Tomanya bo tebaalina kufuga mu kibalo ekyaliwo eky'ebyobufuzi. Kati bw'etyo Kabaka ono Mutebi asooka n'abeerawo nga Baganda b'Ejjuuko ne Kayemba. Katikkiro we ng'ayitibwa Musezi. Erinnya lya Kiganda. Nga linnya lya Fumbe nno. Balituuma ne kati Bufumbe. Simanyi. Tomanyi abenju eyo. Abenju eyo. Omwana wa Musezi. Kati Kabaka ono Mutebi asooka ajjukirwako ebintu eby'enjawulo bye yakola. Ku mulembe gwa Kabaka ono Mutebi
ekisooka tulaba eng'oma Mujaguzo ze tulaba leero. Kabaka ngalamusa ku Mujaguzo eng'oma tumulaba ng'alikuwa Kabaka ng'alamusa atera okulamusa eng'oma gye bayita kawulugumo esinga obunene era kasaagikwatamu ogenda okuja ekirubu ekyenjawulo ekiriwo kubanga zo zibeera wedde zivuga ne kasaatuuka ekiwulira nga yanjawulo era eyo ebeerako eminyolo gye bagimukwasa bwati buli bwatuuka okugula naddala bw'aba aggulawo olukiiko lwa Buganda oba ku matikkira mazaalibwa go tagijja tebeera ku matikkira eng'oma eyo kawulugumo Kabaka gy'alamusa buli bwe bagamba nti Kabaka agenda kulamusa ku Mujaguzo aba alamusa eng'oma kawulugumo kati eng'oma eno yaleegebwa Kabaka ono Mutebi asooka yalagira ereegebwe era bw'alagira ereegebwe n'agikwasa musajja we Omutaka Kawuula ow'Olugave. Kawuula n'ekigambo kyempulira abalongo kye bakozesa ennyo bulina kikawuula ekikuliko kigambo kye bakijja bandibanga bakijja ku linnya lyono era Omutaka Kawuula okutuusa kati era abeerawo era yakwasa Kabaka eminyolo era Omutaka Kawuula oyo yakulembera ebyebivuga byonna mu Bwakabaka bwa Buganda era ne mu Lubiri. Omutaka oyo nga bwansikirano era nga balugave era okutuusa kati ow'ensikirano obwewuli naye nga Kabaka Mutebi ono asooka yabukwasa Omutaka Kawuula oyo n'amuwa eng'oma eno okugirabirira era okutuusa kati ebeerawo. Ate ekirala Kabaka ono yakakasa Nadduli Kibaale ow'empeewo ku Bwakibaale. Nadduli Kibaale Obwakibaale ye muntu yekka omanyi mu Buganda tulina dimokulasia ow'ekimmemmette abazungu gwe batalina nti ne Kabaka avunaanwa naye Kabaka okuvunaanwa tavunaanibwa mu kkooti nzungu oba ki avunaanibwa aloopebwa wa muntu omu yekka Nadduli Kibaale era omuntu yenna ng'olina ensonga ne Kabaka ng'omuntu so si Kabaka nga era tokkirizibwa kutwala Kabaka mu kkooti ate ne yali amututteyo kati kyetuyita okuwemuka kwekuwemuka kuba teyali nnyayo bw'oba n'ensonga ne Kabaka naddala nga ya mu buntu nga si ya Kabaka nga ekkakkalabizo naye Kabaka ng'omuntu ku muntu ng'alina ensonga mulina obugulano oba mmwe ng'abantu ogenda wa Kibaale ew'Omutaka Nadduli Kibaale. Era kigambibwa nti ku mulembe gwa Kabaka Dawudi Chwa mutabani we Muteesa owokubiri ng'akyali mulangira yatwalako Kabaka Dawudi Chwa wa Kibaale era n'asinga omusango Muteesa n'awangula wekyali nti Kabaka Dawudi Chwa bw'azaala abatabani bangi jjukira abalangira tebakulira mu lubiri bakulira mu maka g'abantu aba bulijjo bayiga empisa za bulijjo abantu ze babeeramu. Kati atwala mutabani we Muteesa amutwala mu maka amutwala ebukeerere mu Kyaggwe ewa Stanislas mu Gwanya bwamubeeza eyo nga mu lubiri bamuleetako omulundi nga gumu mu myezi ng'etaano Kabaka Dawudi olumulabako yali mulamu mumuwe ente mumuzzeeyo nga Kasaba bamumuleetera n'amulabako olumutunulako bwaki tamukkiriza nakubeerawo nnyo wadde ennaku bbiri mutegeke ente n'ebitwalo ebirala byage mumuzzeeyo kati Muteesa n'agamba taata wange lwaki ankola bwatyo lwaki angu anneegobako lwaki tampa budde kwe kubuuza omu ku bantu abaaliwo nti ye nsobola kuloopa waani namugamba kitaawo Kabaka aloopebwa wa Kibaale era bwatyo ng'agende wa Kibaale ng'aloopa ensonga ye bw'aloopa ensonga ye nga Kibaale agende wa Kabaka Dawudi Chwa ng'amuyita bazituulamu era nga bw'asala omusango nga Muteesa wange era Muteesa nga bamuwa ente nga bamuliyira ente olwataatawo obutamufaako okumunyigiriza mu mbeera eyo. So bwa Nadduli Kibaale oba okubunywereza ddala okubeerawo yafeesi eyo okubeerayo ku mulembe gwa Kabaka ono Mutebi asooka yaginywereza ddala nebanga okutuusa kati yafeesi eyo ekyaliwo
etandikwa ku mulembe gwa Kabaka Mutebi asooka. Si kutandika kunywezebwa. Enywezebwa yali yatandikibwawo ko naye leero wabaawo embeera eyajjawo mu bakabaka abaddako oba ne baba nga bagiyisaamu amaaso. Kati Kabaka Mutebi ono asooka ne bakabaka mwabanga mubannakyemalira. Kati Mutebi asooka n'aginyweza n'agamba eno yafeesi erina okubeerawo nebanywevu. Kati Kabaka ono ebimu ku byakola ebirala yatabalako ekizinga kye bayita Buziri kiri omwo mu nnyanja era Nalubaale. Ekizinga ekyo yasanga abantu bayo balunzi nnyo bante balina ente nnyingi ate nga mu Buganda wano ente zaali ntono nnyo nga ebyente abantu beerimira amatooke gaabwe ne balya naye ng'ekyente. Kati bagamba nti ku mulembe gwa Kabaka Mutebi ono asooka Buganda wesooka okuba n'ente nnyingi ennyo. Abantu Abaganda abamu bali nga tebalabanangana ku nte. N'agenda n'aggyayo ente nnyingi nnyo bagazaali mu 10,000. Abantu ebizinga ebyo baali bewunsa nga bali mu makati mu nnyanja nga balundirayo ente. Kati n'azireeta ku lukalu mu Buganda n'aleeta ente nnyingi ennyo. Abantu bamwe basooka okulaba ku nte nnyingi nga bamanyira ku kyalo oyinza okubaako ente emu yokka gye mumanyi nti gundi alina ente. Amugende muno n'amateewa gundi atambuza abata ku kyalo ne munanga Baganda si balunzi nnyo. Nabe tukoyide emitiana awo sebo ente zibambala ewangundi nga yatunda amata ale nga balita 5 n'atambuza maka abantu nga batano koko 2 yibala batunga mukaga musanvu koko 2 mukatabera nga 3 Abaganda babadde bajjumbize nnyo bakulunda nsoleni ente. Kati ono Kabaka Mutebi aleeta ente nnyingi ennyo ne basooka balabako ku ggana ly'ente ze batalabangako bulijjo nga nnyingi nnyo n'azireeta. Kati Kabaka ono ekyakukibe yakola eyasaawo obwakasujju Lubinga. Avunanyizibwa ku baana ba Kabaka? Kasujju Lubinga ono yalamula era yavunanyizibwa ku kulabirira abaana b'eng'oma bonna mu Buganda. Kati lwali lumu ne wabaawo embeera eyaliwo. Oli yali asibye endiga ye awantu. Bwe yasiba endiga ye embwa nejja ewunya ku ndiga. Kati endiga netomera waliwo ekintu kye baali bazimbyewo nga bw'oteekawo ekisengesenge naye nga si kyamaanyi. Endiga embwa wegiwunyako endiga neetya netomera ekyo ekisenge ne kigwa ne kitta omwana. Mwana wa muntu wa bulijjo. Kati baddukira eri Kabaka okutuula mu nsonga. Kati Kabaka n'atuula mu nsonga nga bavunaana nannyini mbwa nannyini ndiga ne nannyini kikomere ekyo olw'okutta omwana. Basatu bali mu musango era nga gulimu n'okufa nga banditibwa bonna olw'obulamu obwo. Naye kati waliwo akaana akalenzi akato nga bakayita Kalali nga kalugave. Kati Kalali eyajja n'awa Kabaka amagezi agasobola okutaasa abantu bano bonna naye bagamba baliwe buli omu ebintu ebirala naye nga tebaliye tebattiddwa. Naye ng'abantu bonna bali basazeewo bagamba Kabaka batte naye akakalenzi akato Kalali ke kataasa bano nannyini ndiga nannyini mbwa ne nannyini kisenge ne kabataasa okufa. Kabaka n'alaba akalenzi kano kalina amagezi kwe kukalonda ku bwakasujju Lubinga. Butandikirawo n'agamba ono yabeere nga yasala emisango gy'abaana ab'eng'oma n'okubalabirira era nagwo n'ogujjwa mu lukiiko lwa Buganda buli we lutuula olukiiko lwa Buganda teri mulangira asobola kuluyingira nga tazze na Kasujju Lubinga. Awulawo Kasujju Lubinga awo nga alambula ku baana abo. Twabiraba naye tetujja kubigendamu naye nga mwalaba kati afesi ya Kasujju Lubinga y'amaanyi nnyo nti mu Buganda Kabaka bw'akisa omukono Kasujju Lubinga ne Mugema ne Katikkiro abaaliko be baleeta abaana b'eng'oma omulondebwa Kabaka addako. Manyi mu Buganda ffe tulina ffe ebyaffe mu Buganda kyoba tetulina nnyo ntalo kati ku nsikirano za Bwakabaka. Bakasita olukiiko lwa Buganda lulonda tebalonze tugamba ng'omulangira azaalibwa ow'okulya eng'oma abeera azaaliddwa naye era alina okulondebwa kubanga abazaalibwa tabonga ababa n'obusobozi. Jasobola bwabirawo kati bano banfuuse
abeera ati omulangira omukulu oyo bakiweewa kiweewa yekka kiweewa abeera amaze okukivaamu kiweewa ye takivaamu naye abane baganda be bangi abasigadde basobola kati Kasujju Lubinga ono w'amaanyi nnyo kubanga yabaleeta mu lukiiko olutudde mu Buganda jjukira obudde buba buddugadde ebiseera ebyo embeera nzibu kati Kasujju Lubinga alina okuba ow'amaanyi ennyo ye yaba amanyi abalangira bonna era yabaleeta mu lukiiko n'abalaga olukiiko nti bwe bano abalangira abalina ebisaanyizo kubanga abamanyi abeera nabo mu bulamu obwa bulijjo abalaba enkola zaabwe ababeera kumpi amanya n'excuse zaabwe nti onasobola omukulembeze ono eyinza okubeera nakyemanya senga aweebwa entebe ono bw'ati kati Kasujju Lubinga oyo yabaleeta n'agattibwako Mugema bw'agattibwako Mugema ne Katikkiro abaaliko owa Ssekabaka oli abaawummudde ne balonda olukiiko ne lukuba akalulu era asinze okuba n'abantu abangi yafuuka kabaka so obwa Kasujju Lubinga bwetyo bugunjibwawo ne bwebwaka kana akalenzi akato kakalali olw'amagezi ge kaalaga ebyo tetubirina byansiizira ezitalina teri byakabaka alindiridde byaziri ensi ezitali ŋŋunjufu ekimala ensi bw'eba eŋŋunjufu erina okuba nga teriawo muntu ali awo ng'alindiridde kitegeeza aba asobola okukola kyonna okugitwala obeera bukulembeze bwa bulijjo kasito omusajja yayimba kati kasito ddira ekyana n'okigamba gwagenda ofuuka omukulembeze gwalinsikira akati awo otandika okumanya nti abaana gye bali batalina mulavu omugambye nti gwalinsikira akati ekigeraageranyemuko ngaomutadde mu kutwala nsi n'omulaga nti kakati gwagenda okundako ayinza okuba n'ekitasoboka kati kwono kabaka ekirala yayagala nnyo balubaale yategeera nti amaanyi agafuga ensi eno gava mu balubaale mu maanyi agatuli waggulu era n'abazimbira nnyo amasabo n'embuga nnyingi nnyo mu Buganda balubaale ab'enjawulo era kabaka ono yatisiza omukono mu kifo ekiyitibwa Mbalwa era oluwanga lwe lugalamidde mu masiro ge ekkongojje kiri mu Busiro naye nga jjukira mu biseera ebyo bakabaka baziikanga tetwalina ngeri ya kutambuza mubiri mulamba nga bajjako kaba kekabeera mu masiro omubiri omulala ne bafuna bwe bagutereka awalala aw'enjawulo ye yali empisa ya Buganda ekyo kyekyakolebwa ne ku jjajjaffe ow'empindi bamuyitanga Katangaza muzika wakabaka siba bamuterekako kabaka kuba kabaka gye kali akajjajja Katangaza mu kika ky'empindi eyasookera ddala eyalya ogw'amazzi bamuyitanga Katangaza eyasookera ddala akabajiikalisto nako bakyakale oliyise lutose bamugumanga kabaka kabaka Mutebi bw'ati yasooka bw'atyo kabaka Mutebi asooka eriye gw'ebikoma